Omuyimbi Mick Wine yeeyongedde okuba nga yeewuunyisa Bannayuganda era nga munnange bw'oba tomutegeera era tolimutegeera. Lunaku Lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 30 mwezi gwa kuna mwaka 2024. Mugamba mutya mwena mwena abali ku NCK TV. Weebale kubanga oli naffe, weebale kutambula naffe. Gigenda gitya gitambula gitya, katusuubire nti buli kimu kitambula bulungi ate nga nammwe gye muli muli bulungi. Weetulinnya obutereevu okuba nga tukutuusaako amawulire ag'enjawulo era nkugamba kimu nti gwe tuula kalira nywera mbe nga kuwa anti wano eno tugayina mu bungi nnyo nnyo nnyini ddala. Omuyimbi w'eggwanga amanyiddwa nga Mick Wine, ago ge mannya agakola akasente ku stage naye nga amannya g'amatuufu ye Mukwaya Patrick, ono nga muto wa mukulu Bobi Wine. Ono yeeyongedde okuba nga munnange yeewuunyisa abantu engeri gy'akolamu ebintu bye. Oyinza okugamba nti musajja wa kimpowooze naye alabika ali si Robert Sure mu bintu bye by'akola. Mick Wine ffenna twali tumumanyi nti alina omukyala we oli omukyotera amanyiddwa nga Shezine era ffenna gwe twali tumanyi. Era munnange bano bonna ndowooza oba baakuzibwa, nnyinza okukyogera bwe ntyo, bonna omukyala n'omwami, kubanga omukyala Shezine yatuuka okunoba ewa Mick Wine naye nga teri yategeerako era ebbanga ne lyekulungula nga ffenna tumanyi nti abantu bano bakyali wamu naye nga yanoba dda. Ye mukyala gw'otawulirangayo ng'avuddeyo mu mawulire oba ye mukyala gw'otawulirangayo ng'asisinkanya bannamawulire nti ayogere ku kye kyaliwo mu bufumbo bwe ne mukulu Mick Wine. Be bantu abaseparatinga ne besigala nga buli kimu ndowooza nnyinza okyogera nti kiri ku nnomu, kubanga ne Mick Wine kennyini emirundi gye baamubuuzanga mu mawulire ng'abagamba kimu nti nze ndi mwami Muganda, ndi mwami eyakuzibwa, saakula kuggyako nakuzibwa, ebya famire yange sibiteeka mu mawulire. Era nkusiba bw'oba nga wali owuliddeko Mick Wine ng'ayogera ekigambo kyonna ku ex-wife we, era nkusiba bw'oba nga wali owuliddeko Shezine ng'avuddeyo n'ayogera ebigambo ebikwata ku maka ge oba mu famire ye nga we yali ne bbaawe nti because of ABCD kye kyatuviirako okuba nga twawukana, sikiwulirangayo. N'abantu ogenda otegeera nti Shezine yanoba, yagenda n'aba nga apostinga ekifaananyi oba yali birthday, ekirabika oba yali birthday ye, n'apostinga ekifaananyi kye nga ataddeko n'omwami gwe yayita sweetheart we. Abantu awo baategeerera nti kumbe omwana muwala ono yanoba, takyali wa Mick Wine. Awo nno abantu ne batandika nga wamanye bannamawulire bakoleko investigation bategeere kiki ekyaliwo, naye byonna bye twawulira nga byali nga bya mbu, kubanga bombi bano ababiri teri yali avuddeyo okwogera ku bintu ebyo ebyaliwo. Teri yali avuddeyo nti abuulireko bannamawulire nti oba kino na kino. Era byonna ebyafulumanga mu mawulire byali nga bya mbu, tuwulira mbu. Mick Wine yazaala abaana mu mukyala omulala, omukyala ayogerwako yoyo mu kifaananyi era amannya g'amatuufu ye Pauline Kemigisha. Pauline Kemigisha oyo ye mukyala gw'olaba mu katishat aka red, yoyo omukyala ayogerwako gwe tuwulira mbu. Shezine yagenda okukizuula nga Mick Wine alina omwana mukulu oba mwana omu oba babiri mbu abakulu mu Pauline. Ekyo kye kyamuleetera okuba nga ate Shezine atabuka nti ebbanga lyonna nga babadde ne Mick Wine tekitegeerangako nti Mick Wine ayenda. Ndowooza yayendanga mu ngeri eri very smart ng'atuuka n'okuzaala n'abaana era abaana n'abalabirira, naye ng'ono Shezine talina kyamanyi. Era tugenda okizuula nti Pauline ono mbu baali beeyagaddeko nga bali mu primary era ye girlfriend we eyasookera ddala gwe bayita soulmate mbu nga bakyali mu primary. Mbu ge mawulire ge mpulira.
So munnange oluvannyuma lwa Shezina okunoba neyekyanga neyegendera, ate munnange mwattu teyatunula mabega, era bwe yagenda twaddamu okulaba nga postinze ekifaananyi yenna yagejja mukazi wattu. Jjukira wano ndowooza yali yeekuumiranga mu life eno eyowa celebrity nga tayagala agejje nnyo ate bajja kwogera akole kikweggamba nga agezaako okuba nga amaintaininga kafiga ke, naye twagenda okumuddamu okumulaba Shezina yagejja ng'anyirira olunyirira ng'alabika bulungi nnyo. Ate twagenze okulaba na wano juzi wano Pauline yali agraduatinga, era twagenda okulaba Weppo nga bali ne Mick Wine ng'amuwa ebimuli, era twamulaba nga bali na baganda ba Mick Wine, twabalaba nga bamukongratulatinga. Awo nno public wekkiririza nti kituufu nti ababiri bano bulijjo bafumbo. Era wano wetumanyira nti Mick Wine kumbe yali alina abakyala babiri, naye ng'omu wamuggalale, omu nga yabeera mu public abantu gwe bategeera. Ono ye Pauline yasigalanga muggalale, ndowooza nga yakikkiriza kubanga omukwano gwabwe gwali gwa dda. Ndowooza ye nakkiriza n'agamba nze sikirinaamu buzibu, nja kubeera ng'eno muggalale kasita oba ompa obuyambi oba abaana bange obuyambi. Naye oluvannyuma Shezine olw'okubanga yamala n'abiteekamu engatto n'agamba nze sijja bikkiriza, nze sifumba na mujja wange. Ye Shezine ekyo yalayira n'akomba ku paasi n'agamba nze sifumba na mujja wange. N'asibamu ebibye n'atambula. Kati nga ye Mick Wine eyali alina abantu be ababiri n'agamba nti maama nga wogenze nze kandeete munnange ate waliwo backup, ate backup eno nga ye yakusooka mu kintu, naye lwakuba nti omanye ebintu bya relationship bizibu. Ayinza nga mwana muwala Pauline naye we yatuuka nga waliwo maybe yatuuka ekintu n'aba nga asikamu fuse, ate nadda luvannyuma nga Shezina amaze okuba ng'ayingirawo. Ono Mick Wine ebintu bye yamanyi nga bwe yabyala era nga we yazze nga bikalculatinga. So oluvannyuma lwa Shezina okuba ng'asikamu n'agamba nti nze sifumba na mujja wange, oyo omwana mu half caste. Bwe yagenda teyatunula mabega. Tetumanyi oba Mick Wine yagezaako okuba ng'azza mukyala we kubanga amwinamu abaana ffenna tukimanyi, era yakyala n'okukyala oba yali introduction nzijukira bulungi yali ya covid awo, era Bobi Wine ne bagenda mu bungi n'abaganda be bonna. Oba ojjukira eryo kwali kukyala oba yali introduction ya Mick Wine n'eri nga waliyo embaga oba yali ya Nubian sibijjukira bulungi, naye ebintu ebyo byali bikwatagana bwe bityo naye nga byali bya lockdown. Kati ne basookako eno era oluvannyuma ne tulaba era Bobi Wine n'addako eri oba yali mbaga yaani endala. Waliwo awo ebintu ebyaliwo ebyali bikwatagana n'embaga ne introduction ya Mick Wine, naye era ne bakibalansinga eno n'eno ne bamakinga sure nti kyonna kikoze kitya. So simanyi kyekyaliwo naye nga tuwulira nti amawulire agaaliwo gaali geggo nti Shezine yamala n'adiscoveringa oba n'akitegeera nti Mick Wine bulijjo ayinayo eno Pauline, era nga Pauline ayina abaana abakulu. Kitegeera ekyombo kye kyamujja mu mbeera n'asibako ebibye n'agamba nze nakugamba sifumba na mujja wange, bw'oba ndi wa kufumba nina okufumba omunze zekka. So bwe yagenda teyatunula mabega. Awo tetumanyi oba Mick Wine yagezaako okuba ng'azza ekintu kye nze naawe ne bigaana, n'agamba nti already nyina backup, kati lwaki mba nsumbukana. So okukonfaminga ebyo byonna twabirabye lwabadde lunaku lwajuze Pauline nga graduatinga, era we twalabira nga famire yonna ng'econgratulatinga Pauline, era ne tulaba Mick Wine nga bali wamu bambi nga basanyufu nnyo nga womanyi nti gye bagamba mbu first cut is the deepest. So yadde ndowooza oba Shezina yali mu bulamu bwa Mick, naye kirabika nti yono Pauline alinga nga eyali yagenda wala mu bulamu bwa Mick. So oluvannyuma ne kyongera okuba nga kiraga Abannayuganda nti kituufu abantu bano baayawukanira ddala, era kirabika tebaliddiŋŋana, naye abalina abaana awo oba munnange oyogerawo bitini bayinza kuddiŋŋana ssaawa yonna olw'abaana baabwe.
so awo ebibuuzo nno webiviiriddeyo abantu ne batandika okuba nga bateekawo questions mbaani ani asinga munne naye ndowooza ebibuuzo ebyo Mick Wine ye muntu omutuufu okuba nga addamu ekibuuzo ekyo ani naye nga kyensobola okwekakasa nti buli omu alina kyasingako munne ate mu buli omu Mukama teyatonda nga tuba tufaanagana buli kimu. So ensonga za musajja mukulu Mick Wine bwe zityo zikyatambula mu maaso era nga ye ndowooza ebintu essaawa eno bimutambulira bulungi ne Shizeni alabika naye ya moving on era tetulabangayo nga acomplaininga oba nga nti kino oba kino. Tuli wamu era nga tukyali wamu munange omukutu guli gumu gwokka that is NCK TV watana subscribinga kekasiro bengo subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okubanga oleka comment yo ebisigadde butereevu amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusa kusigala naffe tovaayo.